Zati mavivi ganuma. Tumulanganye Rebecca. Ibana ku radio moba ku TV. Mu butufu natukolera wamwe. Ate omuntu yani tubadde omulimu. Oli yamuleka. Ge mazima. Chitufu. Tugudde kuki? Kufuru figa. Nalo kayakano. Kati kumwana abakazi bali yayiwa. Kumwana na mukulu kusemuogose. Nanga chatiwa. Furufirati. Esa ya kusuba teweka ngaterera. Ensori muyiyo ne mutia. Oba tuli kuki? Natu ntule. Kati mumbadde ki? Ojja tugwa ku maaso. Bwe ntula okolotya. Ntula. Toka nno. Omukyala akyasize okuba mu no man zirandi mama tulaka. Ali ku no man zirandi. Kale baka tugambe kirumira mpi. Nantume omanyi bwe mwakulukuta mulowooza ensi mwagitwala. Emyaka alimu ebisesi. Sabwe tuba twakulukuta. Ye nayiringita. Ayiringita bweyiringita. Rebecca. Okimanyi twazalira ku oba omusajja yatulepinga ali omu. Naye ensalawo tegivubulanganye. Tubulanganye. Ngamba Dobbi munnange. Ani? Dobbi. Yaliwa. Oli Dobbi. Namugololeranga engoye nga tukyali mu Diamond. Eyedde ebyaka. Ono yagoleranga engoye. Naye kyentegeeza mu kyo nti omuntu gwe twasomanga naye. Gamba B. Naye muyina emyaka. Muyina amagumba gammwe n'empeno gwe mategalya. Muwatuukirira. Ono atulina. Simanyi. Muyina emyaka. Lwebatukuba akafaananyi nga ffenna tuli mbuto. Ffenna ne bagaba bakacapizo. Alhamdulillah. Owangale taata. Taata tuli bana. Wangala mukazi omusajja bwekyawa mangu. Oba bwangale kale. Na mutima tosabbalala. namba. Sikati. Kikyo togenda kwerabira. Soke noli nawe. Tandika na full figure. Kale. Katusoke noli. Kalenze. Kyesigenda kwerabira. Linda ko. Kikye kuluma. Abadde ki? Nzijayo simu. Jazi. Esimu kyagiteka mu mabere ojja kulwala kansa. Simu toyinza kulwaza kansa. Wabula mwabagawa ne babanuuna amabeere. Omuntu ng'anuunya ebbeere ng'asusa emyaka 7 yalwaza kansa. Obadde oyagala banuune bikondo. Bagamba esimu deta kwa. Agenda wa Jasi. Murageko. Sikati. Bw'omulaba ogamba wasatemu musanvu. Wamma enkulu tenywa. Kuba bw'olaba ey'omuto n'ey'omukulu engalabi ng'eŋŋamba nti ey'omukulu y'eri katebe. Singa era olwo ey'olukadde lwe lukola ki? Lwebeera obusonga. Weegumye. Kyesiri erabira olunaku lwe nazaala baleke batukube mu mawulire nti bakacapizo bazadde bojja nammwe mwe bakacapizo munnaye munveeko munnange. Ani abadde akwegomba gwe? Ani abadde akwegomba? Ani eyegomba kacapizo? Ani abadde akwegomba? Ani yegomba bakacapizo? Lwaki taito bateekako bakacapizo? Uyo. Walale! Jalo! Aweka mukyala we yakazaala munnange. Wamulabye. Ati wembadde njogerera wa. Akati ntuka mu ddwaliro akaana kanuma. Ekyasinga okunnuma kunsala. Ate engeri zali zose kunnuma. Ate ne balyoka bansala. Kacapizo tewasukuma. Asasukuma. Bakunanga. Akaana kagenda okubaana kaga mami nje kiitaawo. Aitawa. Kate. Mbote kaite. Kyesiri erabire. Tokyerabira. Rebecca. Tugenda wa full figure. Oba. Fulu. Ugwe. Nze sina kyendirabe na kyendijjukira. Mubufunze wasiimuuka. Era yasembo. Wakyogedde? Aga
yagambye atya gwokyogedde oli mwetafutefu kyetondera nedda bandi ogambye ota nze kyesirerabira mu bulamu bwange lwe lunaku lwe bakuba Kyagulanyi emiggo sirulwerabira ani yamukuba nze mmanyi wamulaba tewema maaza alinga yalwala kasikonda kalabe neminaku kalina ziizi obulamu olina bwaliizi kamantaala olinga atamanyi mwegumye giramukola linda tewegumya mama lindako bulegingi obwo bumanyi okuyulika wakati oyina ekikyamu oba lwaki wansi mwamala bwalayisi wansi lwaki obulegingi bujjawo obutoli jasi mwamala bwalayisi muli kwana logo abadde kyono Linda era bwe watabaawo katuli tebalegingi nze mbadde ekyo mbuuza bakiwandika ku legi empeke mwaze nazo empeke oli mulwadde amize olwo ali mu biseera by'ebirungi komawo gwe fulufiga wandikomyezawo legingi z'ebituli wamma kyotagenda kwerabira bebe kaaba buli lwembijjukira nkaaba olwo ng'ayanjudde omulala oba tonzijukiza kubanga kyesisobola kwerabira mwana mulenzi kapale baba weekako nze bampeeka ekalu empewa mwantambulira ku mugongo nti naye kapale lwaki wandeka olunaku nalyokandekerwa omusoga nkola ekizibu okabireko mubeere nga mujjukirako n'ebirungi ono omwana okwanjula tekwali mu nnyonyi olide wandibadde ojjukirako gekyo nti yankolera Shirika mama ate tunnakuyita lindako totubuukira boys rule basajja bafuga lulingira ewammwe nasobolekere ewammwe wamajjasi kikyo tosobola kwerabira mugenda funa ensonga lwaki mwadiba tuleke ani yadiba tugezeeko ola bembate mwadiba mundage ebifaananyi by'embaga jangu tubirina sigamba nga muli mu kwagala bakabasajja baba bandi njagala abasajja abammwe era senga nantume kati bweba motoka oli UVV bakisibwa gino ebirabire mu mukaaga basaba mumpe obugalo egwa ku mulembe egulwako fumita emboozi esipeya talabika atubuuza abakolayo wamma sipeya talabika gende wakiseko onoonye sipeya wa bakisibwa gino alabika gwatamulaba nedda ekyokubiri bambabuuzi olina emyaka emeka nantu ojagaza ki ekyo kyekibuuzo nemmange nakikyo bakyalimbiramu ente ne bwabeera maama onoogera emyaka gyembantu akuliisa nnyoko ekyo kyekyansobera mama byoyogera ebyo mama talimu muno nze maama wange mwali yakola ensobi okunga bambaganda kubanga abaganda basirana nze ndi musajja munyankole nze natasha kayina erugaba mu 7 muhoozi mutebire naye nze ndabanga gwatali netuuma manya gavuga pajero kati netuuma erukwago avuga ki abanyankole balina mu 7 balina Besigye balina Kayihura balina Mutebire abaganda balina Sewanyana Munyagwa Kasibante Katolubwama Innocent Kusibwa buli afaaji kakati ate mu abakongo kuba nze ndaba oli mukongo abanyankole balina Janet Byanyima Kajina Ingulidi abaganda balina Mama Fina Stesha Mayanja Rebecca Jingo Stella Nyanzi Senga mama abana Majuma Nalwadda omulongo babiri Esara buli afaaji tato tuyise faaji webale tata wange kule gwe wegomba kubeera embwa y'omusiraamu esusula amagumba g'embizzi ng'egaagaza ki embwa y'omusiraamu esusula amagumba g'embizzi eriyo omusiraamu ayina embwa ye kati kambabuuze mwajjawo omusege okwezimbira ennyumba kuba mwena muli mu maka gammwe twala katwago twala ulufiga ngenda kubatola ebyamabi ngenda kubatola ebyamabi ulufiga ngenda kubatola ebyamabi abange tumanyiddwa embwa zino ate embwa ezaaki embwa nga mmwe ezenyalemu kati ovumya mu 7 ovumya mu 7 fulufiga tumanyiddwa embwa zino mu 7 alinga embwa kati
Tata go Museveni. Museveni alinga embwa. Go Museveni. Nyambadde ngani. Ulufiga. Buno tetugenda kubwegayirira. Nedda. Akalo ka Buganda akadda. Katya. Nze mpagira Bobi Wine. Owagirani? Bobi Wine. Ono alina akatuli ku mutwe. Nze nkyuse ninga bakazi feesi njeru akabina kaddugavu. Mbadde simanyi nti alina akatuli ku mutwe. Era kyova olaba. Ani yaza n'empeke? Kyova olaba. Oyina eddagala? Fulufiga owagirani. Muwe amabeere. Nedda sooka omuleke. Nedda Sooka omuyonsa. siyonka bikalappwa. Toyonka ki? Mange nasijo bajja kumbuuza nti bano bwe bakubuusa amasaze 10. Baliwo. Kati kumba kuliko atwalika. Kuno kuliko yenkana ne maama wo. Fulufiga ye muto kuba wagira people power. People power! People power! Bobi Wine yaddamu okufuga mu 2-5 mwaga. Obanka kube, omanyiza segwira. Ne bwona nkuba olina byotalina. Nze sejjusa. Olina byotalina. Bw'oba oli mukazi nfunyisa olubuto. Nze okulemerwa nnyo noona. Kakube! If you are woman. Nkaleke mulinde. Fulufiga okyagala okufumbirwa weeyise bulungi mu maaso g'abasajja. Gwemanyi abasajja bennina. Ani naani? Emyaka gyenina bakyambalira abasajja. Abalina ku mukono. Bansuse n'obungi. Naye kati funa ekitabo maama for accountability. Nagifuna. Kansomeko. Blackboard. Museveni. Kalya nnyoko kuliko awo. Kazuŋŋana. Kuliko muganda wo kuno. Era kyova olaba nze mbabuulira nti Museveni akyabakulembera emyaka 5. Ogamba otya Bobi Wine nti agenda kufuga mu buyinza nga mukazi we Munyarwanda. Kwe kusanga Haji nga alina ttatu y'embizzi mugongo. Bw'abanga Bobi Wine yeetoddwa Museveni omunyankole, Besigye omunyankole, Kayihura omunyankole, Mutebire munyankole, Ingulidi munyankole, Mugisha muntu munyankole, mugagala kujjako Museveni nga ne mukazi we Munyarwanda. Nze kye mbabuuza Eva. Ndaga kalina kitaawo gye yazimba ku Gwamini Museveni n'agimenya. Okuva ku mulembe gwa Kabaka Chwa Fulufiga wama muli banaku. Oyagala gaggawala ku bwa Bobi Wine. Ensi tugiriko bukiikanga mimwa. Bw'obeera mu church faza n'agamba nti kyukira neighbor wo mugambe nti you are beautiful n'okyukanga olabawo okyola what can you do? Kubanga mu church tebalimbiramu. Kati ogamba otya? Nze nabagamba nina obukodde 10 nsooka okulaba omuntu eyegatta nali mu P5 Kibengo Primary School. 2 nali mu P5. Walabani. Madamu Esther n'antuma eccupa ya soda n'enyambuka okugireeta Ekibengo ku kyasi. Nagenda okukomawo nga Master Kim amutabukidde tebandaba. Eddakiika asatu. Nze nali njagala nnyo science to study about plants. Kakati teacher aleeta ekigezo mu gundi end of term atugamba nti we've an example of monocotyledonous plant. Ne mpapa ne nganti you Madamu Esther. Yankuba kibookezi. Nagamba nti bw'ofuna nga chance okuyigayigira ddala I was a dicotyledonous plant. Watu wasoma. Ate ebyobufuzi biringa mukka. Musajja bulwadde. Omuntu bw'afuuwa. Omukka teguobeera campus direction. Omukka kyekintu ekitatambula clockwise oba anti clockwise. Ffe mu kiraasi P6 2 twalina abaana 5 be twatulanga nabo ku ntebe. Mirembe Fred, Kayira David, Musumba Joseph ne Mayanja Ronald kati yakukamu amanyo boda amukuba ali kirumu. Mirembe eyanyisebo. Tamani omala okuba omukka guyinza okumala omwezi mu mpale zeezi. Nze ndya apple. Ebyo ebikooti. Gwokera ku bikomando sibuli bekamoche. Era kati mbalabula. Nabyo binangidde. Mu abakoppe eby'ekizungu ng'omwami ali mu kabuyonjo y'omunju kamutwalira ekyokunywa. Nantuma engalo zikuba empola. Wali mu katanga bw'oyita nja kukuba ettafaali. Awaniikirira ebinyo. Mb'obola Museveni. Bino tuli mu bya comedy. Nja kukuba ettafaali. Kati mutandise okuzza ebyamatende gw'oyagala kusebatta naawe oyagala kusebatta. Olwo teruggwe. Olwa sebatta teruggwe. Olwasebata teruggwe. Bwe twamwagala ne tubaki. Olaba tuliko damage oba twayulika. Wali mukaba basudde. Basudde agenda okufanga kano ke kabitu akali wali. Noonya musajja temujja kubafuna. Olimbye fakiti omusajja omukugu. Olimbye. Sayimo jangu. Tajja yalina ebiwala atatajja. Sayimo jangu. Tajja kujja. Sayimo semwogerera jje. Tamale. Sayimo semwogerera jje.
Saimo semwogerera aliwa. Mukulu wefuge ngo Nenda nkona nyina yamwera kankuyitira omusajja agenda okutereza obulamu bwo. Talina kyajja kutereza. Saimo jangu Saimo. Komyawe kooti z'abaganda bo. Saimo semwogerera aliwa jangu. Omusajja omutuufu agenda obutakulabya nnaku fulufika wuuyo semwogerera. Yera banne kambuuze Saimo lwaki toli mukomole? Wasiya kukigambo ekyo naawe. Saimo bw'oba oli mukomole tulage. Bw'oba oli mukomole dda wali mu maaso Saimo bw'oba oli mukomole. Mbarage. Ayinza okuba nno nga bebekulu ng'alinga fresh kid. Ate nze nabagamba nti abakazi nga bano mubasalira amagezi. Omukazi bw'akwata omukazi w'abazungu bw'ayingira kaabuyonjo. Omuzungu agenda n'asangayo bbaawe n'amuwa apu. Naye bannange omwana kibalama bw'ayingiranga mu toyi yawa giveeko gala oteekawo ne kaliboni kulayi musimu. Ekyokubiri omukazi nga fulufika bw'akuulanga emitwalo gya 3 egy'ekinaku n'akubanja gwe bbaawe mulire kookolira okwo n'omulondo omuyite ku buliri ndimbe bijjankusasule. Fulufika ofuba okulaba nti mu luutu omusanvu buli luutu akusonyiwa. Nenga fulufika kwa fulufayiriza okugonda. Edda buli muntu alina weakness point. The weakness point of Museveni alina abakazi aba. The first wife of Museveni is Janet. The second wife Uganda. Kayihura akwata ku bbere lya muka Museveni otalidda. Oyo yagenda secondire. Kyolina okumanya nti obulamu bw'ensi Museveni is a pig. Eriyo pig. Embizene ya fedo. Museveni is a pig. Is a parrot, an inspiration and God given. Madenga matocha hata miko. Wafulufika atubuuze ekibuuzo. Kakati tugenda kukola bwetu tugenda kufeno. Fulufika lwaki taagala Museveni? Generali. Atubuuze. Agenda kuba asinga mu byobufuzi ebibuuzo bibiri. Yes. Kamubuuze ekibuuzo. Competition. Tutandika fulufika. Jennifer ddamu ekibuuzo kino. Akubuuza bw'omubuuza sagala nawe. Jennifer. Nagambye nti buli kintu kiriko oluyimba waliwo ogambidde nti mubuuze ekibuuzo olwo oluyimba lulamaga mubuuze kibuuzo mubuuze kibuuzo. Tutandise omubuuza baakubuuza ebibuuzo bibiri. Fulufika oli wa people power oba oli wa Museveni? Kuba twakulabako ne kusaasira. Muli baaluganda aba tubuulire Fulufika oli wa people power oli wa Museveni? Muteekemu kamera muzitunuzeemu. Mulege muwaidi wolokoso mulege muwaidi ono wolokoso mulege muwaidi oli wa people power oli wa Museveni. Fulufika afukamira isimulanga kunga afukamira ko leero bannaye ani afukamira okusaasira yafukamira. Fulufika tubuulire oli wa people power oli wa Museveni? Oli wa people power oli wa Museveni? Lwaki ombuuza? Nze ndi Munnayuganda. Ndi Munnayuganda. Mwe mulina obuzibu Bannayuganda? Mwe muli problem. Owagira ki people? Oli wa people power oli wa Museveni? Saagala obenga Hajati Nuru Mpungu. Tatavaye. Okumama wange. Okumama wange. Wange nakijoba wali yasigala kwalaani. Nja kukuba nakijoba kuza. Ate kitange yafa kyenda mwezi. Kati jjo naddeyo waka maama ne mukwata n'akabaluwa ka boyfriend. Mbabuulira ngenda kutta omuntu nze gwe mulaba. Ekyo kyewakoze kikyamu. Ate nti wandikutte ku nnywanto yayinza okuba nga ali lubuto. People power oli wa people power obolo. Fulufika buuza emuziro. Ndi Munnayuganda. Oli Munnayuganda. Buuze. People power si kibiina. Ne Museveni si kibiina. Yanedda. Waliwo enjawulo wakati wa gravity ne Ochola. Era nabaga nti mafiya okumanya muzimu. Museveni yagamba nti kukeetaano bakubeko sekandi. Mafiya n'ayiye n'akubako ezzike bakubye Museveni bano okubeezi. Secondary mafia ajja batazaakayo ne baagala n'okutta gravity tufiirwa amazika ago. Banne twawona. Ebyobulamuzi byandifudde. Fulufika mubuuze ekibuuzo. Buuza ekibuuzo. Buuza dokita. Walya
Yali bwaba ali agende. Mutwale. Olufigo oba wali agenda. Bwaba wali agenda. Abawolokosoga omukwate bwaba yalya. BBS Simba NTV okulya ki tamale okulya ki okulya mu 7 kyekiriibwa ebisawo bye bitya ebisawo binene bibeera mu ki bannayuganda mulina obuzibu kyovala muzeyi Museveni atya bakalakata ki ekirala kyetwagala buli muntu asobola okuba ng'alina kyakola mugamba oyalya fena tulwanirira Bobi Wine nganze Jennifer Frufiga siwanira Bobi Wine siwanira Museveni nwanira ggwanga lange Uganda nganze munnayuganda nze ndi munnayuganda siwanira Bobi Wine nza nokugenda kumaca ngenda kwesimbawo kuba president yes sobola okugenda kumaca nga nze ngenda okujja kubanga nze nina vision mulina obulwadde mu ggwanga Uganda naddala mwe batamale mwemukolera bisawo nze sikolera bisawo nekolerera bw'oba Muhammad sikolera Museveni sikolera Bobi Wine Uganda nsi yange ndi munnayuganda that's why tevola basobola okustandinga nenjogera kyenjagala mwebereremu ng'abantu bw'atyo omwana wa Katonda mulemedde okwebereramu mmwe bw'atyo omwana wa Katonda bw'alifiira ku musalaba 2:20 ombuuza ki lwaki ogambye nti nenjogera kyenjagala gamba nenvuma byenjagala oyagala nkuvumemu oyagala nkuvumemu bana badiikula kyokola wambavumanga yenna yesanisa genda oli kulumbe lwa mujjawo kumanyo zino endiga zino omwambye nti nvuma kubembadde njogedde kubaddeko ekivumo kati entalo za Fred Maiso muzirese wano kwata ebikooti lwaki otya mwenna mwali baka Maiso gavumenti yamalekutya tugenda wakubiri Frufiga ensi agenda kutunyumira lwa nsonga nti muntu asobola okwebereramu n'okustandinga ani agenda okuwanga ebisa byaggwanga Uganda problem si ye Museveni ate si ye Bobi Wine ani problem mwe problem mwe kenyini andi zonkola wa kabaka kitegeeza wa kabaka problem mwe bizibu ggwanga Uganda ababibesi mu nkaafu tamaleka nkubuuze okola ludda wa emmengo ku ati telefoni Museveni mumubanja ki bannayuganda nga yakwata sekani namwo sekeni ni komandi Museveni omubanja ki muganda wange Museveni omubanja ki tusanga neiba nga akulya mukazi bw'oyogera amazima nti oyalya ebisawo bye biki mbulya ekisawo kyeki kale tambulamu nga wa people power ekisawo kyeki tambulamu nga wa people power ndi wa people power kubanga people power maanyi ga abantu ne Museveni wa people power mu NRM ye ayambala lwedi no temumanyi kigambo people power leka nkusomesa politics tamale mwogera nyo be mutamanyi people power kitegeeza kimanyi ga abantu manyi g'abantu yes ne bw'oli omulondo nakusaasa ne bebe ne bw'oli omulondo ofuna people power oyina kikyamu ku bwongo ate bebe kulu yabaswazizza oyina kikyamu yatudde ne Museveni eddakiika 3 mu kifo ky'omusaba federo yabadde asirise tebwafunye representative ebyaffe bebe kulu nga teyabisabye ebyomubiri wa Museveni mumubanja ki sekondi kabaka taliyo sekondi kabaka taliyo emengo ate beene omubanja ki Museveni akalo ka Buganda akadda akalo kaliko nanyiniko muleme kubuzaabuza agenda bakatuwa kali ludda Katikkiro bujjayo gati okwegula wegulawa ogula nkwawazo sogoleke Katikkiro bujjaga mwegule abaganda mwegule mugula kiki sogoleke muleme kubuzaabuza ggwanga tuba tusitaninga nga bannayuganda tuwategesi yaffe muve mukabampaane ne komenti temwagala kati 2:20 ogenda kulonda ani 2:20 ani naani abaliwo Museveni ne Bobi Wine Besigye ani bagambye ani naani abajja Museveni ne Bobi Wine Besigye wekonfamize nga bajja okola wa bwe tugeze bazze ogenda kulonda ani omanyi nti oba nange amutubuulire 2:20 ogenda omanyi kulonda oba nange nzija ebintu bya proteksi sibyagala omanyi nti oba nange nzija ogenda kujja ku Jennifer kuba president kale tugenda ku raundi eyokubiri eya Frufiga ewedde wano basaba ne banyamba ozikiriza enyanjule wangi nyanjule ono naye era nongeri y'okukyangamu abasajja byabufuzi abasaba ne banyamba senkubuge wamugobako bakyala be bonna nasigala mu wuulu tebannanga ono omumanyi kale mbamanyi enyanjula twamulako mu firimu ya Kapale eyayisa abiri yayita mu lujja basaba ne batwanjule
Anti Becky. Ekyakumeza kiwala tango emyaka gyo teginnaba kulabika. Sayimo yegomba ekintu kimukusiba muzindaalo. Sayimo yegomba kusiba dreads mu bulamu. Sembe zeri report. Osobola siba dreads. Obuzibu bwa Sayimo bwalina bamuzaalira ennaku 7. Kati zimere dread. Oli naye. Kale katika kubuuza. Rebecca. Buuzo olina emyaka emeka? Egisinga maama w'obukulu. Maama wange Nakijjoba yazaalibwa Christmas 1952. Yazaalibwa Faruku Mukiibi. Era bw'anaafa kuba ffe twateesa naye wali olingiza tuli balokole, ffe tuli balokole. Wali maama w'omulingiza. Maama yagamba nti bw'anaaweza emyaka 80 ng'afa. Maama wo wali omulingiza. Nedda. Nze njagala onningize. Nze. Sayimo. Bino kwa bisobola. Uya. Nedda. Njagala onningize. Tondaga mulago mukadde. Kati akusaamu sena kitokumba atenga ddabiriza saawa ya nedda munnange bakizimba saawa ya kwini gye muyitana nti gye muwusuumira terina madirisa ningizoolabe oyo kyapambalasi zijjeze totandika lwetajja kusobola ate gye emyaka jangu kati kankubuuze Rebecca kati kankubuuze esepiki wagikombye ova ku gwolina oddakaana gwe kennyini gwe gwenjagala bakuwanawana ndaga omuti ogubala ebikomo ne feeza zenina omugo gwa musa nkimanyi ne sabuni wa white sita gw'omulina mukube wanense kubenduulu yanguwa akati kankubuuze tobuzaabuza kubawo lwaki tugenda mu zwa entebe kulaba bisolo ebisolo ebyobulabe babissa mu fensi kati gw'oli mu fensi okimya ki mu bantu genda mu fensi wama si kituufu lwaki mugenda entebe mukulu lwaki tuula wali Sayimo mutuuza tuula Sayimo batugamba nti otambula ng'akacupa atuule oba asigalewo taata bakyakwagala batugamba otambula n'akacupa mu mmotoka kakyo ofuuyisa mu bucupa waliwo atafuyisa bucupa kintu kimanyi abakazi babeera n'ebibenseni gwofuuyisa mu bicupa kitegeeza nti engeri y'okufuka mu kacupa okafukamu n'okateeka emabega mu mmotoka ate nnyota bwe kuluma ne weerabira n'okanywako wava mu nfuufu ojja kudda mu nfuufu kati gwoddayo ye ekibuuzo ekyokubiri kankubuuze obadde omanyi nti Museveni yawangula World Cup lwaki ngendayo eyo nze polisi kubanga Museveni sooka oleke protex simumanyi sooka oleke Museveni mbuuza byentegeera anti sooka oleke bingi by'oyiseemu kati gwe okugwa pepa history oba olina mugayaavu ekituufu ebyaliwo ebikadde waliwo nnyo kubanga ne Geoffrey Otaye yafuna point 6 yali ate sekondi mulekawo mutya rediyo z'obwakabaka temukola bapatagondi bannaye boba tuwa buswazi tukiba obuswazi abali nedda beeno omuweereza obufe tubyo tukola bwereere okolera bwereere tuweereza wanika omukono nkulayize hirala ako kasale layira hirale nyamba hirale nyamba ako kajeemu lwakyesibaka abadde alimba batusala babiri gwejja kutuulira kiki kyoyagala abeere naawe oddangamu tuula guwedde meka emwemu naye wali olitenyireege nyabo wangi twakolako mu kigenyagenya ngaofaanana begi kyekyabaawo ate gwodukaki odukaki bukedde banyanike omuzanyo gwankya ku Batuvale Theatre nga 18 waliyo mawulana ne lweyini wano kituufu bukedde banyanike olunaku lwankya ku Batuvale mweruuze kanzije nga ndi mweru munnange ate kati sooka oleke mala kutta Simon munnange gedde nnyo ne babanjulira munnange siri baabawo nedda nnyabo nze nagenda okuva ewaffe Luweero nakusangawo ng'oli mu kiganyaganya saagala layindakosinga wayimba enjawulo yabafumba najimba myaka emeka ekyejo myaka gyejo biri mukaaga
tebawakana abatakumanyi baleke akatate gwe mubakadde mu kuyimba dawali ono muto gwe sirika nze ndi muto mubakadde mu kuyimba ate oyitwa musangawo nga tulina ono oli yali supposed okwagaba wono obadde ki tonesibako naye walumba esaaya nekusangawa mulufiga nali nakuwulira dda ngeri ebimeyimeyo wabisala dda oyide ebimeyo byemyaka ki abadde kiki byebyo nze mu kigenyegenye fagala nemiruno dokitati nandi betuula ani atuula atuula ki amazina gaga abaana bato mwanange oyo bendova waffe anti mbadde nindiridde omuti gwo gwa hits abamoviti nobexirakusa gwoli wa fikisikingo maadira tine ekiko mujje mugobe bano ku stage Celebrity track.